kati mulengera bava mu kasaawa awo babadde beenyaaleemu Bobi waze uli abajjeyo bonna abo bavuddeyo abeenyaaleemu baali bakoze wano ka campaign babali bagenze wa Bobi onyakakasa amaanyi ga Bobi gwe yaman tubadde ku laale ya Bobi Wine Kyagulanyi Sentamu Mr. President ekifo nga tekitumala nze gwe mulaba ntambudde kilomita 5 okuva wembaddi okutuuka ku laale naye sikooye ndi wano nzayo waka naye sikooyi oyo ye Bobi sikooyi kali akasajja nedda Bobi Wine oyiza muntu oba si muntu ku bibiri tujja genda emagira tubuulire alimu ki bunsi oba oyagala okufa ng'olaba kwe kweteeka ku minzaani kati minzaani yakubye omusajja mugenda kukozesa ebigambo bingi naye ng'ate omusajja abaddewo wali nga naffe tulina otugamba se kirina amaanyi se kirina amaanyi omusajja kyatudde ku minzaani kye yakikoze waliwo kibawunsi nkaso mukimanyi nebibawunsi nkaso gye tutwala abaana okuzannya weebakako bwoti oli najja n'abuukira emabega bwati kati sayizi y'omuntu yeesalawo distance gy'okola ki oba mukimanyi kibawunsi nkasa ekyo okibakako bwoti baana batera okubeera eno wansi kati then muzadde we n'abuuka kati sayizi ya muzadde we yeesalawo omwana abuuka wakakati kweno bouncing castle omuyayi yagikubyeko bwatu omusajja n'abuuka n'ayita mu bbaati bakyamunoonya gye yagudde tekola ki awadifo Zula's Chicken yesinga okufumba enkoko wano yu oli enkoko n'owulira ddala ng'olidde enkoko tumya olusaniya lwa Zula's Chicken nga kuliko kapiraawo kachumbari n'ebigenderako olina omukolo oyagala kutwala famire yo out kulya ku nkoko jangu ku Zula's Chicken kati eri Mengo opposite Masengere kola order online kati olya ku kye bayita class w'enkoko ngamba chicken ekyenyanja embuzi tumya enkoko ya Zula's Chicken ku Glovo oba kuba essimu noti 759 526 488 olusaniya balukuleetere kati awo wooli bw'oba oyagala enkoko oba olusaniya awantu wali wamu wokka Zula's Chicken lusaniya Mengo opposite Masengere. Kusema official ina gyosinzira okubanga atotulaba webali kubanga osubscribe nze ku mukutu guno twebaza okubeera nga ate mutwegatta ku buli kaseera bw'ofuna notification tetulina kye tutaddeyo n'odduka okujja okulaba. Excuse me, thank you so much okubeera nga totwegasseeko naye kyap kambajjukiza ku Home Connect Properties abatunda ttaka balina nsana awo ku kizimbe ekiriko Opportunity Bank ate era osobola basanga ku Mabirizi batunda ttaka bakutegeeza nti nno gwali e Bulaaya awo oli mu Buwalabu wonna wooli n'awali mu Uganda ng'oyagala kugula ttaka naye ng'abantu abeesimbu boyinza okwekwatako tonna bafuna kulagira Home Connect Properties bakutegeeza nti nno bakkiriza kibanja mpola ate nga balina ettaka erya buli kika ayagala okuzimba amayumba g'okusulamu ayagala kuzimba nyumba za bizinesi oyagala kulunda kukola faamu zonna ettaka tulirina ku Home Connect Properties tukwira ku namba zaffe zesimu zola ku screen ebisinga oyongera okuba nga ate obitegeera. Mbajjukiza nti internet yenda kuba ya Airtel Unlimited Extreme Internet *175# nga ate otandika okubeera nga ate ofuna subscribinga ku internet eyo. Osobola okuba ku namba zaffe z'essimu eyo gweyagala okubeera nga tukuconnectinga ate nga internet yaffe ejja ne unlimited calls ate nejja ne unlimited SMS ezo paka internet yo webeera nga expiring. Kakati weyagala okuba nga ate owuliziganya n'abantu bo funa bufunyi internet ya Airtel ebintu birala byonna bigenda kuba nga ate bikwanguyira. Tuyingiddewo ne update roundup ate nga tutundira ebintu ebyenjawulo naddala ebyekuusa mu kalulu kano ketugenda mu maaso okubeera nga tutambuliramu ate olunaku. So tujja kujjanga tukuweka roundup ku byabaddewo byonna ate then akawungeezi tujje tukuwe katono nnyo update naddala ku trail ya Robert Kyagulanyi Sentamu wajja abatambulidde. So kano omala okalaba ate akawungeezi olwali Robert Kyagulanyi Sentamu agenda Malakya ng'ate linda
byatandise bitya ku hoteri atambulidde bibadde bitya yana tujja batubizinga mu clip tushikanga 23 ate okongera okuba nga tolina kulutambulira ddala bulungi. Kale tugenda tandikira ku mwana muwala amanyiddwa nga Nina Rose. Nina Rose nga yakamala ate okulwana kitaawo okubeera nga ayimbulwa mwetata wa Nina Rose baali bamusiba naye nze we natiiridde ebyobufuzi osobola obeera ne taatawo nga tebamusibanga nako nagwa kutta nsiri n'oyingira ebyobufuzi basibako taatawo omusango. Taata wa Nina Rose bamusibira ku bbante era teweewuunya kugenda kusanga katuuti ka byabufuzi nga munnabyabufuzi agamba bakimuwa muwala w'omubbi w'ente. So byobufuzi byonna bisoboka naye baamuwa bbeeyo. Kaakati emabega kaawo waliwo ka video akabadde katandise okukola rounds ku social media era nga ka video ako Nina Rose ali mu kwendoosinga omukulu amanyiddwa nga Muhanji oyo yakulira Uganda Boxing Federation kati yesimbyewo ku kifo ky'omubaka wa Kampala Central. Kati mu video eyo Nina Rose awulikika ng'ayambalaganye ne kkala za NUP ng'asaba abantu okumuweera mukwano gwe akalulu amanyiddwa nga Muhanji. Kakati oluvannyuma lwa Nina Rose okukola ka video ako Muhanji yakajja ku munnamawulire eyali akakoze n'akateekako ne squeeze backs oba ne branding ye era n'agenda n'ateekayo ne post n'agamba thank you Nina Rose. Kakati olunaku olw'eggulo ka video kano kaabadde katandise okutambula ku social media okufaako bufi yavayo n'amugamba thank you Nina Rose ng'amaze okubeera ng'ate amukolera ka video ako. So kulwe ka video ka Nina Rose ate tukomewo. Ekigenda njagala kusabira mukwano gwange Muhanji abantu b'e Kampala omulabiranga ddala ebbanga lyonna abadde muntu wange. So kulwange n'omukwano gwe tulina fembi nsaba banna Kampala mulabirenga ddala because Kampala egwana omusajja omukozi ate nga n'omusajja ayimiridde kyemumanyi Muhanji. So bwatyo Nina Rose bwalanga ka video kafuuse ka video yazzeeyo n'akola video endala. Mu video eyo ng'ate kubajjukira Nina Rose ekifo kya Kampala Central akyesimbyeko ye Secretary General w'ekibiina kya National Unity Platform amanyiddwa nga David Lewis Lubongoya. Actually mu race eno eya Kampala Central oyinza okulowooza nti akantu kano kayina engeri gye kakayambye ku Muhanji kubanga race eyo tuyinza okugamba nti David Lewis Lubongoya bonna abavuganya abaliko wala era kyova olaba nti buli muntu yenna alwana okulaba ng'alina kyamukwakulako. Kaakati David Lewis Lubongoya mu race omwo then emabega kaawo Luzzi abadde agezezzaako okulwana mu visibility abantu okumanya nti ono yeesimbyewo abadde agezezzaako okulwana then ne Ajetimisa Kabanza Vactat wa NRM abalala bonna badde bakyalwanira eyo wansi ng'ensi tennabategeera. Kati ka kiripu kano oyinza okugamba nti omukulu Muhanji kamukoledde nnyo at least abantu okumanya nti naye ku ballot ya 2026 kubeesimbye ku Kampala Central waali. Ndowooza Nina Rose abuuka luvannyuma gamba nfudde nze mukama wange anti nagambye tebamulonda kuba ogamba balonde Muhanji mukama wo bogambye tebamulonda kyokka ate okuva ku info gyensinga okumanya te Lubongoya y'omu ku bantu oyinza okugamba nti mpagiruwaga nnyo mu kalulu ka Nina Rose essembabule mpagiruwaga nnyo bw'aba agenda okufata field weba bikalubyemu amugamba SG nkwataamu wano nkolaamu bwoti. So agamaliriza alina okujja akole ka video ako kasoko twe response naddala banna Kampala yenze ttaala ly'essembabule akwatiridde bendera ya National Unity Platform era nga ntwala akaseera kano okubeetondera banna Kampala olwa video eri mu kutambula nga ndabikiddwamu nga supportinga candidate omulala kanclearing ekyo nga ngamba nti nze ndi wano meya wange yali omu bali mwezi honorable era nga omubaka wange wa Kampala Central ye Mr. Honorable Lewis Lubongoya. Nsaba kwetondera banna Kampala mwenna video eyo beeyisiza obubi era nga mbasaba tukwatire wamu tuleke spreading negativity but we spread love because tewali nnyo
kyenabadde emphasizing mu eyo video era nga kyova olaba nkoze eno video okuclearing air because manyi abasinga muyinza ogitwala gikozesaamu ebirala oba abantu abalala ne bagikozesaamu mu ngeri etayetaagisa naye ku lwabana Kampala abali ku nkyukakyuka nsabye okwetonda gye muli era nsaba mubeere nange muyimirire. So akweyagaseeko ne post ku mutimbagano ng'agamba nti I have seen a video making rounds suggesting I endorsed another candidate outside our NUP Kampala structure. I want to make it clear I fully support our SG David Lewis Lubongoya. I stand with NUP Kampala and the values we fight for. Apologies for any confusion. Yeah, but I think omanyi kakati ekyamazima kano ke twazzeemu kalulu. Emabega kawo tubadde tulina emboozi tunyumyamu royalty lumu lwetandika okulwanagana ne friendship. Kakati nina Rose ng'omuntu mukwano gwani gwa Muhanji. Era bw'owuliriza akantu ako yasooka n'anyumya byonna akijjukira luvannyuma taka Muhanji yaŋŋambye mukole ki mukweyo ka mention. Kakati ye ne yeerabira nti no position mwatudde nga NUP flag bearer mention eno ate ye Muhanji ebe mukolera nnyo. Era kyova Muhanji yewe yagifuna yagiteekayo. Nina Rose akizula luvannyuma nti bwe njiteeka mention ye bwe njikola nga njikolera candidate omulala ate kitegeeza nti am campaigning owange kwe kuvaayo n'afulumya video eyo. So nze ndowooza nti ebyobufuzi tukula bukuzi. Nze ndowooza nina kyasinze okwekizibitinga bwe bukkakkamu. Ekintu ekyasinze okutuleetera obuzibu mu nsi be bantu okulowooza nti be bakatonda ye tasobya. Oba okitegeera bulungi omuntu kulowooza nti ye tasobya naye wabanga nina akyakinologi nze nti okay nyinza okuba gye nnakoze yabadde ensobi nodda n'ogitereza then life moves on. So nze ndowooza kigenda eri abaana ba social media. We need Nina Rose nga bw'atwetaaga. Mistakes are personal as long as avuddeyo n'akikiriyalinga. Ate era nakyo ndowooza nti kiyinza obutaba kinene nnyo kiyinza contributinga kugwa kwa Lewis. Kwa Lewis sofa amaanyi akyagakola ki akyagalina. So awo we tuli awo nga tuvuddewo still about ensonga z'obwa MP. David Lewis Lubongoya oyo yeesimbyewo Kampala Central nga wenkutegeezezza. Kakati TV and NBS bagitatya Nairobi Park Next Media. Yes, aba Next Media bategeka debate. Era debate season zatandika I think last week or the other week. Enzo zatandika wiki ngeri kubanjukira nako ku debate okwali musiri ne bamala debate ya musiri kwe kuleta debate yaliko yalina okubaako Mulyanyama n'atajja. Kakati badde tebannagenda kati ndoza basookedde wano mu Kampala. Kati this week action zaabwe ne basate ne bagendako Nansana. Nayo ne bakolayo debate. Ate ndoza baba zikola emirundi ebiri. Kwaliwo eno y'essaawa 2 waliwo ne genda ku ssaawa 4. Iwo ne genda ku ssaawa 4 nayo. But anyway, kakati debate says okuva bwe zaatandika tewaliwa NUP yali agituddeko pozizahala. I'm not so sure. Kwa ye musiri mujjukira omulaba. Siri sure oba yajja oba teyajja. But Zambali teyajja. Kasirye Ali Nganda Mulyanyama teyajja. Era Mulyanyama musajja wange bw'atajja ne bagamba nti omusajja yadduse oluzungu talina gamutta. Naye ate surprise ne Zambali n'atajja. Kati ku mateeka gafuga debate eyo ey'essaawa 4 ge nnawulira muba n'essaawa 2. Essaawa esooka muteesa mu Luganda. Manyi essaawa esooka muteesa mu Luzungu. Essaawa ey'okubiri muteesa mu ki? Mu Luganda. Kakati kyatandikanga amawulire ga Luvuvumo last week nti ensonga lwaki ba candidates be NUP tebajja mu debate ezo ekibiina kyakola ki? Kyabagaana, but it was not yet confirmed.
not until Secretary General gotuyinza okugamba nti ateekera ekibiina oba nnanyini kibiina abamu bagamba nti Secretary General ebiseera ebisinga baba bannanyini b'ebibiina naye lwe yatuuse nga alina okubeera kitundutundu ku pano erina okuteesa n'agenda ku mukutu gwe gwa X n'agamba nti to remove all the doubts, I am not attending the debate for obvious reasons. Communicated that when I was for obvious reasons. I communicated that when I was contacted, I was surprised to see my picture on the flyer. So konzize kuguni ona kapapula kabusika bisegundi eyo. Again, for obvious reasons, I communicate that when I was contacted, the church removing all the doubts, I am not attending the debate for obvious reasons. I communicated that when I was contacted, I was surprised to see when I was contacted. Okay. I was surprised to see my picture on the flyer. Kakati debate season, I think I've worked on ngeri gyenkola ku TV, I think ndabeko ngeri debate stages zikolebwamu. TV webetegeka debate, of course ekola flyers zaabo naba participant. Ekyo kisobola n'okukolebwa nga bwe mutegeeza ba candidates abo. Naye jjukira enteekateeka za debate seezo si kitundutundu kya Electoral Commission. Kitegeeza nti nno siza katala either osobola okujja oba butakola ki obutajja. Era naffe ku BBS bwe twateeka debate y'e Kawempe omukyala Nambi teyajja but sinasemba kuwulira ku babosi bange bagamba nti twamunoonyeza na twamucommunicatingidde nga tatuddira. So ensonga zino ya debate kaakati we kyatuuse ku Kampala Central ku bakandida efe byali bitegekeddwa 1 2 3 4 5 6 7 8 abaalabiseeko 1 2 3 5 be baalabiseeko abantu 3 tebasobodde kubanga abalabikako okwabadde owa NRM owa NUP n'owa PFF. Now schools of thoughts nyingi surrounding bino wachi NUP egenda maaso kubeera nga ate boycottinga kubanga n'endala debate yabadde scheduled yabadde ey'ekifo kya Nyendo Mukongwe. Ekyo ekifo ky'Owekitiibwa Mathias Mpuuga. Era ne Luwa Sibina gy'aviira bwe yalabye nga bamutimbye naye n'agenda ku mutimbagano gwe n'ateekayo n'abagamba nti invitation received, declined, sitting in a studio arguing with career talkers didn't make the cut. Otegedde bulungi? Yeye ensonga yakoze atya yawadde Seruwa gy'aviira. Now ensonga nyingi abantu ze bawa ensonga lwaki NUP eyinza okuba boycottinga gundi zino. Ekisooka ebiseera byonna tubadde mu kulonda ne TV ng'ekuze because Ugandan TV tuyinza okugamba nti ekuze for the past 15 years. Debate zibadde ku mutendera gw'aba president. Panels ezigatta bannabyabufuzi abeesimbyewo tubadde tuzifuna naye nga si debate, just to meetinga ne twogezeganya ne betwesimbyewo. No, for example NBS omwaka guli mu kisanja 2021 nga tugenda mu kalulu Segirinya yafuna omukisa n'atuulako ne Latifu Ssebaggala ne bawanyisiganya ebirowoozo naye nga si debate. Idea ya debate ku babaka ba parliament NUP yeegireeta oluvannyuma lw'akalulu k'envuunula bibya akaali e Kawempe ne bakiteekawo ng'ebimu ku bisaanyizo by'okusunsulamu ani ayinza agwanidde okuvuga omubaka wa parliament. So tuyinza okugamba nti NUP ye mastermind w'ekintu kino NBS kyekola ki kyeriko. Ekyokubiri era mu debate season mu TVs ate Bukedde yasooka. Actually debate za Bukedde zibaddewo for the past 3 months.
baatandika dda mu kabbinkano kaabwe ako nga bajja ne bazikola era ey'Emasaka yaggwa dda bammeeya baagikola dda. Kaakati ekyo nakyo kyakubiri, NBS yasooka okukola debates ezo. Ekyokusatu, omuntu nga bw'oba wakwebuuza lwaki NUP yandigaanye debates ezo, waliwo ensonga z'osobola okusiinyaako. Ennyangu batidde. Kubanga kirowoozebwa nti NUP erina ba-candidates abatasobola kwe-expressinga themselves bulungi mu Luzungu. Era n'example abamu bazikola ki? Baziwa. So ne bagamba nti kiyinza okuba nga NUP kye yasazeewo okusevinga bali abalala mwenna temukola ki? Temugendayo. Naye bw'ogenda okuweyinga on the weighing scale, ojja kusanga nti abasobola okwe-expressinga themselves mu Luzungu be basinga obuki? Obungi. Ekyokubiri, what has been the relationship between NBS and National Unity Platform? Odajja kugamba nti their relationship is on and off. Today they talk, tomorrow they don't. Just of recent, mwajjukira Bobi Wine yali ali mu campaign z'omumambukenzo yali mu Lango sub-region. Bwe yavaayo and he openly complained. NBS we mujja ne mukwata ebifaananyi byaffe mulagako abantu batono ng'ate tubadde n'abantu bangi. Bw'oba ku relationship ya NBS ne National Unity Platform, what is the relationship between National Unity Platform and the presenters? Some of the presenters at NBS tubalabyeko nga basikangana ebitoje. I'll give an example of Simon Kagwanjala. I'll give an example of this man yani. Kungu is a bit fair. Omusajja ono asoma mu Luzungu wanabbi wa Jeff Koinange yani. Samson Kasumba. You can go to their no, Samson is the wannabe of Jeff Koinange unless you don't follow news. So kakati bw'otunula relation engeri they handle NUP issues, they handle them in awoganya sound ya mujiko. Engeri bahandolingamu ensonga za NUP oyinza okugamba nti bazikwata mu ngeri eri personal. Ate ng'oyinza okulowooza nti gy'emitwe emikulu mu nsonga zino nga zitambula nti on a particular day basobola bakuwanga ba host. Eyo nayo nsonga oli asobola oggikuwa n'akugamba nti ekyo nakyo NUP esobola okubanga yakisinziddeko okusobola okubeera ng'egamba abasajja katubalekere debate. Ekyokuna, bw'oba oli wakukola debate ez'okutambula zonna zirina obba MP wa NUP zonna, because ezo debate zirina kuba Kampala Metropolitan, Masaka, we wali wokka debate ezisobola okutunda. Debate endala esobola okugezaako okutunda eririra ewa Minisita Jane Luther Acheng ne Amongi, awo wali debate esobola okutunda abala abantu tebabamanyi, because debate comes with relevance nti ayogera mukola ki mumanyi. Kakati era NUP webanga muri 50-50 waliwo nagambidde mu relationship yammwe muri 50-50 byonna musobola okubanga tebakulinaako buzibu n'agamba naye omusajja ono waabanga nze we mwagalira tabeerawo nange kamummeyo kino. Kyova olaba nti NUP bwe ya-withdrawinze mu debate season twagenza okulaba nga bapresenta ba NBS ku X they are attacking. Era some of those people were Samson Kasumba and Kagwachi Njala. So eyo point yakuna kunze gyendowooza nti nno NUP lwaki ya withdrawinze. Ekyokutaano ate nga nakyo ndowooza nakyo kikulu nti if you're not sure, if you're not certain of the relationship, because ebibuuzo n'omugezi abigwa singa ababimubuuzizza ekigendererwa kyayagala akole ki agwe. Kakati NUP wakati ng'erina ba candidates abalina opposition ne ba candidate abamu waliwo assumption nti nno kisobola okubaawo debates eziteekebwawo okwongera okukakkanya abaabwe okwambusa abaki abalala. I don't know about this,
naye kino nakiwulirako bwe bategeka debate ya NUP abantu abo Magala Nalukoola ne Luswa baali tight naye abasetinga ebibuuzo nga balina kye bamanyi nti newe mba Nalukoola simuwadde bibuuzo nina bye nsobola omubuuza nga abikola ki jjukira Magala musomesa Luswa kituufu ne kyakola tetukikola ki tetukimanyi Nalukoola munnamateeka era tewali kintu kyabuuzibwa mu constitution nga Nalukoola takikola ki kakati si musango gwa Nalukoola kubanga Magala tamanyi biri mu ki mu constitution kati if we are to go nga olina lubo wasse binajjaviira ku pano n'owekitiibwa Mathias Mpuuga nga mugenda kubuuza ku bifaanagana na constitution yani ayinza obisinga naye nga ekyo kijustifyinga nti owekitiibwa amusinga kiyinza kuleeta wano omuntu ali fresh n'omuleeta mu mawuli mu bintu ebiri current essaawa zino Lawrence nenkutuuza netandika kukubuuza ku bigenda mu maaso nkukuba si lwakuba nti nkusinga amagezi naye lwakuba nti kyoli mu kumbuuzako kyensiibamu essaawa zino zombuuza ku byobufuzi bigenda mu maaso because mbisoma on a daily nja kukubuulira Bobi Wine baamuziza mu bikubi by'ettaka bimeka baamukozesa eki naye tekinfuula mugezi naye lwakuba onsanze mu comfort zone yange kakati ojja kusanga nga NUP yesinga abantu abatali mu comfort zone because be baagala okujjayo incumbent kakati ne bagamba tetujja kuwaamu tugende ku ground tunoonya akalulu so twageragezo mazanga debate because one yangambye nti ne Bukedde babadde balina debate ey'ekawempe babadde element kujjandoza wiiki ejja and Nalukoola muntu waabwe ate yabwe ya Luganda era namugamba abasajja baatugenda tusooke twetegereze muki mu debate seezo so twagenze okumaliriza nga debate efuuse bweti sooka otwe ku Kanale ng'ayanjula. And I want to put it clear that we reached out to all the candidates, including one for NRM, Honourable Minister Minsa Kabanda, who has not turned up yet. We still hope that as the debate goes on, she'll be able to perhaps make her way here because her seat is ready and unoccupied, apart from the bus that sits in the seat. And we also reached out to David Lewis Rubongoya, who we wrote a letter to, like we did for all the other candidates, and we did not get a response officially. And as the beret sits in his seat, we do wait, or we do hope that he will change his mind and turn up, or maybe he's late. We also reached out to the candidate of the PFF, Abdallah Walangirira, who is also yet to turn up, and that will not stop any of the conversations from happening today. So ebyo nno bwe bityo bwe biri bwe byatambudde katugenda kubanga tulinda tulabe ebinaaba bigenda okubanga biddako side zeeyo ate era ojja kulaba nti ono bwe yategedde nti Rubongo yataliiwo naye n'atajja naye n'agamba kata kiki ekintwala kubanga ye miisa awo naye avuganya na Rubongo okitegedde bulungi walaba Luzzi ikafuluma ikalika era no NBS akavidiyo ako bakatekinga emirundi egyo yasooka n'avoicinga ng'ayita abantu amala mugamba tekatambudde namugamba teekamu Rubongo ya kitegeeza nti oba oyagala oba toyagala NUP is a target in one way or the other mu bulungi oba mu bubi either baba targetinga kuba oba batagetinga nti be balina kati jangu tubiisanye ekyokubiri bayire kino nkigamba nti abasajja bino ojjabulwawo nnyo bisanga pano ey'abantu abavuganya nga akuwaddemu agamba sijja kuwamu kubanga bwe nkuwaamu buli muntu alina strength ekyawula debate y'obukulembeze bw'eggwanga nti badebating within their manifestos ekibaawula ne baki ne bano so ebyo bwe bityo bwe biri so kompe Luzzi yatuuse ku pano bamubuuza emiruka yagambye presenter please tombuuza bintu bya kisiru Luzzi olina ebibuuzo awo nga bisatu naye olina eddakiika 2 sebo neyanziza neyanzeege muganda wange abuuzizza n'agamba nti
ngamba sigenda kusisinkana bantu ba mu myala abawa nze sibeera mu myala abantu ab'emyala era babuuze bya mu myala wabula representation wali tutuyita micro ne micro level bwe mba ndi mubaka wa parliament sijja tuuka buli wantu banenze sirigoonya tingenda kubeera nga buli wamu ntuukawo muyina bakansala ensonga ezimu bakansala gwe mugaso gwabwe okutuuka ku buli omu ze siri kansala ndi mubaka wa parliament emirimu gyange gibeera mu parliament era tonsuubira abantu emitwalo ebiri okujja nga buli omu mubuuzaako bwe mukwatako mu ngalo nedda wabula abantu bange bonna nkimanyi mbakiikirira waliwo bakansala ku nsonga ez'enjawulo kye naabanga simanyi nja kubabuuza basebo ne bannyabo waliwo omukyala ambuuzizza simanya oba badde mukyala nti mubuulire villages ku nseene eya kompyuta ne internet niwe basimanyi kibuuzo mubuuze ebibuuzo ebyetali bya kindergarten nsobola okugendera mubuuze ebintu eby'omugaso right now nsobola okugenda ku internet right now nembikusomera nene kigasa ki to the population service mubuuze ebibuuzo ebiyisiriya I'm a graduate I'm a law student I know what is parliament bino bibuuzo bya kindergarten kati nyinza obikusomera for your information waliwo Mengo town zone Mulira zone Sekatuka zone n'ebyenjawulo n'ebirala basebo ne bannyabo wali njagala kurespondinga katuulirize you don't understand in Uganda someone will, next to you can actually interpret for you basebo ne bannyabo tugamba tubeere serious bwe tubanga twagala okukulembera eggwanga lino njagala naye kurespondinga ku bibuuzo ebiri serious kati BNBS olaba ambulance nga zambuka ng'omanya debate zibeegezaamu batuga basajja bayiza akantu kaabwe kagaanyako ko akadibeti kandibanga kagaanye naye banaayiiya akalala kale awo tuvuddewo olutalo lw'e Masaka lukyagendera ddala mu maaso basibu ne bannyabo njagala okubanga mbategeeza which no ngeta eringa eggwako twalina nga Nambooze yalutuddemu oluvannyuma Nambooze okugenda ennyendo omukungwe n'asesebbula Mpuuga abasajja ba Mpuuga ne basooka bakaaba avuma atya Mpuuga waffe Mpuuga akoze bw'ati owe maama naye kye nasinga okwagala bambi ku Mpuuga bambi abantu be bamubeereddewo era bayibe kino njala kukyogerera wano mayinza ebyange nja byogera chano yange mba nina omukisa okwogera byenjagala Oweekitiibwa Mpuuga should be a lesson eri bannabyabufuzi mwenna. Invest time in others so that mu time of trouble bakubeererawo. Ensonga lwaki Oweekitiibwa Sseggona ali mu kubonaabona ne Busiro si lwakuba nti munafu nnyo noyinza okusanganga mu byobufuzi bye abadde alowoolezanga mu ye kasita awangula akalulu ke n'agenda mu palamenti nga bikomaawo. At least olaba Sseggona nti when you attack Sseggona ayina obubwabwe obumwetoolodde obukulumba nga tannakulumba olinaawo kati alina ono omwana ow'omu omuwanvu Nakwiya gwe yafuna oli omwana ndowooza okuyomba kwe kwamulemesa okujja n'okulungiwa omwana ayomba naye at least Mpuuga agenda okuvaayo nga bakuvumyevumye eddaawo naye Sseggona bw'omwataakinga talina amuwolereza talina akola ki abakulembeze mutandika okuyiga okugaba ku masannyalaze muyambe ku bantu. Sseggona you would be a commander of Wakisa at least. Kale ekitone nnyo wandibadde commander wa Busiro. Busiro ina constituency 3 east south ne north. Ababaka bandibadde balimu omukono gwo era bandibadde ku campaign zo nga era mubeera mu north enkya mugenda mu south ne mugenda nga mukola kombe n'omusajja ali mu kubonaabona ne campaign mwalaba campaign ya abasajja abakazi bateeka Sseggona mu kkosase. Kazi bagamba Sseggona honorable tusubiza ssente mu office obeeramu mu kalulu bw'ova mu kalulu office ng'oziggala. Sseggona n'abagamba nembadde nsaba mu nsonyiwe. Abakazi ne bagaana ebituusa bibuuza Mpuuga ate si bategeka abanaamubuuza ne bamuwaana and that is politics. If you don't have it, fake it. Ekifo ky'okuswalirayo. So ekyo wakinkiresi kaako so kompeka video yako katono mbadde sikendiko abakazi baateeka Sseggona mu kkosasi.
Mama, nga bw'ogambye bwenja okukola. Mama, nga bw'ogambye bwenja okukola. Toyomba. Nze omu bakyali wasanga wano. Kale bw'otugambye ogenda tuwaayo amasanda. Nangera ye watusuubiza tuwaayo amasanda. Tunamala okwona notuwa amasanda ne tutimba. Osuubiza okukomawo obeera ojja kukomawo ngera oleeta amasanda. Nsuubira okukomawo amangu ddala nga mumpisa. Amanyize simanyi kulimba. Simanyi kulimba. Uganda. Omusango ogwo ng'okkiriza. Ya Bukristaayo. Ennamba tebagibba. Tewaliwo kikyusa. Gikube. Gikubulawo bakyekugira wano. Eddako mu kalulu. Naye ennamba yange tekyukanga kuba. Kandi obeera naye. Nze mbeera naye nsula wekyengera. Ategeddeko enkugamba. So, kati nzizeeyo waliwo embaddeawo mbadde empisa bwesi. Kakati oluvannyuma Munambozi okugwa mu mbi y'eggaali ya mpuuga. Kati ate Muwanga Kivumbi yaddayo ndoza ku Mande. Okimanyi Muwanga Kivumbi baakuba olukuŋŋaana ku ttaka lya Abedi Bwandika nga tebamusabye. Mupoliisi naye yakubira Abedi nti waliwo bakubira olukuŋŋaana ku ttaka lyo. Ka Abedi birekeze bisiru tebirina magezi. Kati Abedi naye kyeyakoze yakomyewo yakubira olukuŋŋaana ku ttaka lyennyini. N'asooka avuma bali. Naye mu bigambo bye yagambye waliwo abantu abatagwanidde kuvuma muntu. N'agamba manye nti Muwanga Kivumbi empale gye yasooka okwambala yali kooti gye yasooka okwambala yali ya mpuuga. N'agamba ku ggwe nga ne kooti gye wasooka okwambala yali ya mpuuga ggwe keffenyere bbuga lya RBC ng'odda ku mpuuga ng'omuvuma ggwe byabadde biwanvu. Kakati ogenda kumpa ojja kumpa Muwanga ompe n'Abedi. Tukomewo. Kakati essaawa zino nina ebibuuzo bye njagala okubuuza bannange. Ekyokusooka ebyokuggyako abakulembeze abaliko ne tuwagira abalala nze wano e Masaka si lwe lusoose. Najja wano nga waliwo omusajja nga tumutwala nga kitaffe bamuyitanga Honorable Owekitiibwa John Kawanga. Teyaliwo wano? Teyaliwo wano? Si yali omubaka Masaka? John Kawanga bwe twali tutandika Ssuubi nga tulina Dr. Kiza Besigye ng'avumbeddemu ng'agenze ne Mau, twajja wano ne tuwagira Owekitiibwa Mpuuga Mathayasi ne tujjako John Kawanga yali Vice President wa Mau ebiseera. People power. People power. John yali muganda wa Dr. Kawanga ki? Kufe Kawanga Semogerere ye yali kitaffe mu by'obufuzi. Nebe twatuka nga Uganda egenda mu maaso nga John takyatuyisaawo twamugamba toka barabara ne tuteekawo Mathayasi ki Mpuuga. Njagala yeegane. Nebe bampa ekyasi ng'ali mu hoteri nze yasooka wano gamba abantu nebe nampa ekyasi nja kusigala naye tumuwagire asigale nga mbaka wa Parliament. People power. Wana Masaka waliwo Owekitiibwa baba mbataka mujjako muti abantu ba Kabaka. Wana Masaka waliwo Owekitiibwa ennyo bamuyita Babirye Kabanda natu sebo Owekitiibwa Mpuuga Owekitiibwa Lopo nakoma lumu mu Lwera nenvuga emmotoka nenzija wano nentula ku Provad nenvako essaawa 10 ez'ekiro nga matiza Babirye Kabanda ajje wano tumuwe kaadi ya National Unity Platform. Babirye n'alemera ku Mau nga tumanyi ti Museveni yali amaze omukola ki omugula ne tujjayo MP abadde owa wano bamuyitaani Juliet ki ne tujjayo Juliet ki oli gwe twajjayo yali abaddeko ne minisita wa Kabaka. Nene tumusikayo kubanga yali alemedde kukuba ki ettuufu. N'olwekyo olwaleero ebyo byonna twabikola.
nze ndimu yetera ng'otubuuza tyani yabaloga njagala kumubuuza gwape omutwegu ani yaguloze people power omugalatiya oyo siye mugalatiya yabuuzanga abaganda nga tuli naye kulaleesa enjawulo mwani yabaloga njagala kubuuza Abedi sa Abedi muganda wange Abedi ani yakuloze yabadde muyima yabadde mulaabo yabadde mukyoli ani yakoze ki who has bewitched you ani yakoze ki abo temubalowoozaako n'ekifo n'ekimu nti beetaaga obukulembeze badda wano nalabawo omuntu omu wano memba wa palamenti omu ono Masayasi Mpuuga gwe yali avuma ye yamuwa essuuti eyasooka okukola kampeyini e Butambala ono essuuti ye eyasooka mu bulamu ng'essuuti nzijuvu eyagimuwa atudde wano yajja wano n'amuvuma abantu abafaanana bwe batyo mbasaba nammwe ab'e Butambala ekyo ekyawanga mu kigobe kigende wala ono Masayasi Mpuuga Nsamba be baasula e Butambala nga banoonyeza muwanga Kivumbi akalulu yajja wano n'avuma ovuma otya omuntu eyakuyamba muwanga Kivumbi wali toyina kyolina nawulira mu mbuuza gwe ne Ssenyonyi Ssenyonyi yagenda okuyingira mu palamenti ng'asula mu mizigo ebiri e Bukoto emizigo ebiri olwaleero olina fulaati olina apatimenti 4 gwe ssente wazijjawa bwanika gy'atatuuka wazijjawa Ssenyonyi naawe yali asula mu mizigo ebiri osobola okubuuza bwanika bisente nzijjawa wali osula mu mizigo ebiri nga mipangise ng'ogenda mu palamenti osobola okujja wano n'obuuza nze eyali alina amayumba eyali alina ebibanja eyali alina waabeera nti osente ozijjawa Ssenyonyi kamuyambe mubuuliza byebyo naye nze ndowooza ekisooka nze njagala kukkirizigana na Abedi waliwo omuntu akuyamba ekyamazima nga ne waba akunyezeza nina omuntu omu gwe nagamba nti olaba omusajja oyo ku byakkoledde ne munyiiganga sirika busirisi nti oyinza osanga nga bano abantu abatuyamba olumu tuyinza obutabaako na kye tuba twali tubawadde nga maybe kyosolo bbawa mu kaseera ako we tunyiigaganye ngenda batuvumye nogamba kansirikire omusajja bw'anaakoowa anaandeka naye omuntu ajja kukubuuza ekibuuzo ekyo kikola kwani era ne kirekaani kubanga Abedi ebigambo byayogera bituufu naye ate era abantu bye babuuza ojjukira omusajja mu lukuŋŋaana Mpuuga lwe yakuba mu nnyendo mu katale eyali ayambadde ekikooti kya guliini n'abagamba nti gwe mugamba nti Bobi Wine mubi yabawali obwa leader of opposition kati bw'ogenda ku CV ya Abedi bwanika CV gy'alina nti yeesimbawo nnyo ku bukulembeze bw'eggwanga emirundi emeka n'obwa dokita bwe yasomera talina kifo kya bukulembeze kirala era kino ekisanja kyalina okulwana okukiwangula ng'omubaka wa paalamenti kubanga ekyasooka yakifuna lwa NUP oyo n'omussa wabbali Oweekitiibwa Masayasi Mpuuga n'adengezaako okutunuulira CV ye ng'okuleka okubeera omubaka wa paalamenti ne shadow minister yaliko shadow minister bakulaga nti no yagenda mu paalamenti mu mwaka gwa 2011 agenda mu paalamenti mu mwaka gwa 2011 obukiiko bwe yaliko akakiiko ka paaka yaliko nga mmemba kubanga ajjukira buli mubaka wa paalamenti olina obbaako akakiiko kokola ki koobeerako naye ekinyusa ekikola akakiiko kwe kubeera kyamaani waaki waako essaawa zino paaka kyamaani waayo ye Muwanga Kivumbi oba kitegeera public accounting committee bwe yavaawo n'abeerako ku kakiiko aka appointment committee era nga si kyamaani okitegeera byebino ebinene Kyagulanyi bye yamusanga nabyo ekirala yaliko shadow minister of presidency and anti-corruption 2011 ne 2010
n'abeerako shadow minister owa education 2016 2021 wano wonna Kyagulanyi we yamujja n'amufuula leader of opposition mu hierarchy ya parliament bw'ova ku speaker odda ku deputy speaker hierarchy eddako abeera leader of opposition then ba whip ne baddako. Oba okitegedde bulungi? Ba whip ne bakola ki? Ne baddako mu hierarchy ya parliament. Kati kitegeeza nti yamujja eno mu bakayoola. Kubanga being a committee member, any member of parliament is entitled to be a committee member. N'amugjayo n'amufuula bwe yamujja kuba leader of opposition n'amuteeka ku bwa commissioner. Nawe oli ajja kukubuuza nga Muwanga Kivumbi gwe wawe kkooti obukooti waba tasobola kwogerako ate yakuwa ebyo. Awo nno oyinza bireka awo just ffe tujja buzine tukubuulira ebintu then gwe n'otunulamu n'ogamba sayimo weekubidde nange neentulamu ne ngamba ya kirabika nabadde nnoonya kantu naye ebyo mbikubuulidde. Kale awo nno tuvuddewo. Kale olunaku olw'eggulo after a very successful rally mu bitundu ebye Arua, Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo n'agenda ku mutimbagano gwe n'agamba baana wewe nti they have defied the tear gas, the pepper spray, the police brutality and the threats just to be part of us. The people of Arua are the true definition of what the protest vote means. These comrades accompanied us through the dusty roads under the scorching sun, braving long distances. We afterwards gathered at Balifa Stadium where we delivered our message of liberation. What Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo n'agamba nti Arua is too dear to me. It is the place where I survived the first state orchestrated assassination attempt of my life. My own driver and brother Yasin Kawoma was killed right here. We will ensure that justice is served for the victims of this particular tragedy. Thank you, Arua. Award for West Nile. So, bw'atyo bwe yavuddeyo nga musanyufu oluvannyuma lwa numbers ze twabalazeeko ezabadde mu bitundu ebyeggulo, era n'adde ngenda maaso okubeera nga ntunulako mu comment section nga bagamba nti now this is the best rally. Era ne bagamba abantu bano wammanga okubeera nga batuulako wansi, bayogedde mu lulimi lwa ghetto batuuzeeko obutako bwabwe. Bagambye abantu b'e Butambala nti you did not do anything. Ne bagambye b'e Gomba you didn't do anything. Ne bategeeza ab'e Busia nti temulina kye mwakola. Ne bategeeza abalira nti temulina kye mwakola. Ne babagamba nti ffe tukyali best. Oba ontegedde bulungi. Awo embeera bwetu bweyageze masula nga etambula. Era ne bategeeza abantu b'e Masaka, ne bategeeza abantu b'e Luweero, ne bategeeza abantu b'e Mukono nti you can do better just in case you kola ki you want. Now nabategeezezza nti nno liiro oyo yabaddemu omuliro oluvannyuma lwa bannaffe aba ghetto structure okugamba nti tetugenda kulekeramu, tugenda kubeera nga ate tufuba okulaba nga olunaku ate tulukola ki tulwenyigamu wakati. Of course nabalaze ebyabadde wakati w'abo ababiri byatambudde bitya, abenda ne basse ne bayisa ebiyitirirwa ne bifanaganako bwe bityo. Now omwana yatuwadde ka video. Bobi Wine aba ayita mu kibuga, abaana abadde bazze ku mipiira ku football gala babagamba nti kituufu muli ku mupiira naye omusajja akola ki ayitawo. Mbwe abaana ba football gala ne badduka bagamba katusooke tumalirize ono kasita agenda mmwe muli baawo. Abaana bagambye katusooke tumalirize bano kasita muli wano mu kibuga katumale okuva Balifa tujja kukoma wale tubaye nga tukola ki tumanye ebigenda mu maaso. Twagenza okumaliza ng'ekisaawa
omuyimbi w'akapati asigaddewo yekka. Ogenda kumpa kiripo eyo mpe n'omwana eyabaddewo ekiro ng'atunyumiza ekyabadde mu Arua nga namungi w'omuntu yeesomba ng'abafutuboolo gala. Kati mulengera bava mu kasaawa abo babadde beenyaaleemu. Bobi waze buli abajjayo bonna abo bavuddeyo abeenyaaleemu baali bakoze wano ka kampeyini babali bagenze wa Bobi ojja kakasa amaanyi ga Bobi gwe. Yaman Saidi wano tuli Arua naye bannange leero kyendabye mu Arua wano sikirabangako kyani kya Bobi Wine kyani kya Alien nga gavumenti epangisa Alien ajje alemese Bobi Wine ofuna yadde n'abantu ababiri. Bobi Wine tumuleke nze mpanise Bobi Wine tumuleke oli ye ngoma nene niwe tusitula abayimbi ba Uganda bonna ne tubaleeta ne tugamba nti twagala mulemesa ono omusajja agaane funa abantu. Bobi Wine afuna abantu bonna. Omusajja tumuleke ngoma nene Alien yayimbidde miti nga buli muntu omuvubuka gosanga ogenda eri ku mupiira nga bakogamba nga bwe bakubuuza ogenda wali ku mipiira nga gwe obagamba ngenda wa Bobi. Abaana tubadde ku laale ya Bobi Wine Kyagulanyi Sentamu Mr. President ekifo nga tekitumala. Nze gwe mulaba ntambudde kilomita 5 okuva wembaddi okutuuka ku laale naye sikooye. Ndi wano nzayo waka naye sikooyi. Oyo ye Bobi sikooyi. Kali akasajja nedda. Bobi Wine oyisa muntu oba si muntu ku bibiri tujja genda emagira tubuulire alimu ki maama. Omanyi kati nyala bagambayo ku bantu bano wammanga. At the time of challenge abantu bano mubaleke ku ndongo. Bobi Wine, Bebe Cool, Chameleone mu kaseera ak'okunyigirizibwa teweepimanga nabo bajja kukulekayo. Chameleone ekivulu kino kiba bigi kye yamutegekera stage we yagwira mu kaseera ak'okunyigirizibwa. Chameleone yajjuza cricket over naye nga abantu bonna bagamba wali tugenda tulabe akasajja kaffe. Aba basajja babaddewo okumala emyaka 25. They have made friends, they have made a lot of people ababagoberera, not because of excitement, not because of one or two things byokoze ebirungi. They have numbers. Ekyokubiri, bunsi oba oyagala okufa ng'olaba kwe kweteeka ku minzaani. Kati minzaani yakubye omusajja mugenda kukozesa ebigambo bingi naye ng'ate omusajja abaddewo wali nga naffe tulina tugamba se kirina amaanyi se kirina amaanyi. Omusajja kyatudde ku minzaani kye yakikoze. Olwo kibawunsi nkaso mukimanyi nebibawunsi nkaso gye tutwala abaana okuzannya. Weebakako bwoti oli najja n'abuukira emabega bwati kati sayizi y'omuntu yeesalawo distance gy'okola ki oba mukimanyi kibawunsi nkasa ekyo okibakako bwoti. Baana batera okubeera eno wansi kadde ni muzadde we n'abuuka kati sayizi ya muzadde we yeesalawo omwana abuuka waka kati kweno bouncing castle omuyayi yagikubyeko bwatu omusajja n'abuuka n'ayita mu bbaati bakyamunoonya gye yagudde tekola ki awadifo. So awo nno we tuli mu mbeera efaanaganako bwe tutyo kaakati ebyo tuba tubissa ku mabbali ne tugamba katulinda ate ebirala tubisange e Kampala. Njagala kumaliriza NRM yakubye olukuŋŋaana Mayuge. N'abe NRM luno balwewulidde bagambye tukubye luno baaba. Okusinziira ku video bwe batutera ku social media bakubye ne bagamba tukubye luno baaba. Temutunyumiza naye mutukubye luno. Bafulumiza bu video ku social media obwenjawulo obulaga namba z'abantu abazze mu lukuŋŋaana ne bagamba nti eno Mayuge is for NRM. Oba ontegera bunjogera kumpa ku video ezo ogiraba. Ne
audience z'abaana abantu ziba nti zaawukana. Ab'NRM abavubuka bangi, abavubuka mwebali naye abakazi bangi. NUP ate abavubuka be basingamu buki obungi bw'otuna mu namba zaabwe. So mpe kiripu z'NRM bulungi zizanye bulungi nnyo bulungi bane muzanye kiripu z'abasajja buki bulungi tugende. Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo n'agamba abantu bemulaba be baleeta abajjudde basombe, abalala baana b'amasomero. Ng'agenda ku mutukutu gwa X yagambye, rejected by the population, Museveni continues to rely on primary school pupils and secondary school students to attend his rallies so that he gets some pictures showing crowds. Here is the Chief Administrative Officer of Kamuli District authorizing schools to release students to go and show love to the despot. Last time it was Cow of Adjumani District, and we continue to see more than half of the rallies comprised of pupils and students in Mbale and many other districts. Students who were forced to attend these rallies and dressed in yellow t-shirts were instead chanting "Our People Power" slogans in protest of this criminality. The criminal regime is no longer has any shame. Let us continue pushing. Victory is in sight. Ebyo byammwe oba bituufu oba si bituufu sigala mu comment section ng'otubuulira. Mbeere bulungi mweraba. Millennial Logistics and Outsourcing be bannoga omusuubuzi ali e Uganda ng'oyagala okutumya emmaali okuva e China ekutuukeko ku mulyango. Aba Millennial Logistics and Outsourcing bakuguliza emmaali okuva e China nga ne bw'oba oyagala kugula butereevu okuva ku kkolero gw'oyogera bwogezi ky'oyagala nga bo banyeenya ngobero. Emmaali ne bw'eba ejjira ku nnyonyi oba ku mazzi bo bagitikka ate nno ne bagituusa nga nnamba ne bakwewaza okuyombera enkolo. Bano bw'obakwasa emmaali yo oba obakwasizza kibyago okuserengeta mu Nkulubagga kubanga ekuumwa bulungi okuva gy'eva okutuuka gy'eraga. Ennamba z'essimu zino bw'ozikoonako onooba weewonyezza embeera ya kirazamwoyo ng'ebbwa eridda mu nkovu.